Bannange, abawala b'ennaku zino nabo basusse obuteefaako. Tutya? Abawala tebeefaako. Nkubulire, Jackie, osiŋŋaana omwana omuwala, omwana omuwala nga si muteeketeeke, n'osiŋŋaana omuwala ng'ali awo, ogenda okugamba nti waaye kankebere wennaayita oba wengenda okuteeka, ŋŋambe ntya okusabikasabika ku bigambo, ogenda nga yenna ali awo muwulenge, talina Tekuli nzigi. Ah, oyogedde ekigambo ekituufu, nga teyagenda kusenya, nga teyagenda kusenya nku. Ah, oyinza okusanga kale ate oyo naye muveeko, naye ogenda okwekanga nga yandibadde agamba nti amunaye nja kumala eddakiika 20 oba eddakiika 15, ng'oli mu ddakiika 2 oveewo okite. Sokoleke Eddy, eyo ensonga y'enzigi ereetera ddala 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 omusajja obutanyumirwa. Nnyo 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 nnyo. Gwe Bambi. Osobola otya okuyingira mu kyangaala? Kyova olaba nti ne bweba nnyumba, ne bwe kiba ki, era bakugamba, ne bwe kaba kayumba katono katya, era bakugamba nti owaaye ggalawokko osobole okufuna munda muli okubuguma, mpewo tekufuuwa. Ontegedde? Wabeerawo ebbugumu eryo, enzigi eryo zerikuuma. Kati gwe omuntu bw'ojja ne ziryoka zikuggulira enzigi ezo, ze ziggula ensulo ya buli kimu. Ontegedde? Nkitegedde. Kati gwe ogenda okugirawo oti nti ensulo ezo oba ziba tezinawe ziva bulungi. Kati niweesanga oli awo otyo. Abaana abawala ennaku zino tebakyamanyi biki bye bateekeddwa kukola. Osobola okusiŋŋaana omwana omuwala onogaa nti owaaye mbikulirako ku kabinika akondabe oba si kabinika, mbikulirako ku yabeeranga kibokisi gye bateekangamu enva, mbikuliraako kondabe. Omwana omuwala n'akubikkulira, omanyi bokisi yabeeranga bateekateekanga bokisi, enva ezabeeranga mu bokisi ngo bazibikkulako we bati ne muliraanwa n'alyoka n'awulira awulira akawoowo. Eddekende. Naye ha, omwana ennaku zino agenda beesabisa obupale akasiibyemu, ali awo ati agenda okugamba nti mbikkulirako, n'olyoka owulira nga tolina woogamba nti kati bw'oba okwatiddwa ensonyi n'ogamba nti kale engeri gy'asaanukudde kamale gga. Ontegedde? Osobola okumala gga. Mulimu abasajja batali benyi, naye bw'asanga kati nga nze, era kugamba bikkako nnyabo, bikkako. Otegera? Kati bw'osanga oli atali mwenyeze naga akamale gga, era ojja kwekanga seconds 2, kubanga aba talina aba afiiringa kintu kirala. Aba takyasanakussa. Eh, gwe okimanyi nti nazikuno abaana oba abakyala bwe baavanga mu mbeera eri eyammwe eyakasanvu, babeeranga n'eddagala eryabateekateekanga, n'amanya nti akaakati nja kufunayo eddagala lino, nja kufunayo ku bikoola bya gundi, nja kufunayo ku bikoola bya kino, nja kufunayo kino, ng'ebikoola ebyo agenda genda abifumbe, amale okubifumba abiteeketeeke mu baketi, naye yennyini ajje beesibanga bati. Ontegedde? Baketi n'agenda agituulako obutuuzi bw'ati. Ontegedde? Kati bwamala okutuula ku baketi eyo, kacica yenna yenna yeri kubeera nga kusteaminga, naye steaminga bulungi nnyo, kacica yenna yenna amulimu n'abeera nga amuvaamu. Kati omukyalo oyo bw'atyo agenda okugaa nti kabikule ku bokisi, oba owulira Mazima ddekende nga tolina nekyogamba nti Ah, muddekende. Naye abaana abawala ennaku zino, maama, gwe okimanyi nti abakyala b'ennaku zino tebakyamanyi na nsonga lwaki abakyala bayambalanga obukomo buno? Obukomo? Eh, bamama baffe babeeranga n'obukomo. Lwaki? Bamama baffe babeeranga, kati ate balina ekintu ekirala kyemwakola ennaku zino, mulinga abakifudde ng'ekyokwewunda nti omukazi bw'atambula nga talina butiiti. Hey. Ndowooza abanga ennaku zino atali mukazi, ebyo byonna byonna byabeeranga byakwewunda bya mu kisenge, mu kisenge. Kati omukyala omwami yagendanga okutuuka mu kisenge ng'omukyala yasooseeyo dda, n'otunulira mukyala wo ng'ataddeko obukomo bwabeerangako obuntu nti obumasamasa bwe bati. Kati mwagendanga mu mukwano, kyova olaba nga ne bwe ziba ŋŋoma zibeerako ensaasi. Kati omukyala yagiranga bw'ati obuntu obwo ne ng'owulira osaanawo, ofa osaanawo. Kano kapya. Olwo najja bwati omukono n'aguyisa eno bwati n'aguleeta bwati, ng'ensaso ziwulira zikuvugira mu matu bwe zijja bwe ziti bwe ziti, akutambulizako bwati emikono. Wangi. Oh my God! Eh? Ng'owulira tosobola na kuva mu kikolwa ekyo, n'ogamba tuli ku kati gwe naawe omwami n'ogenda otandika okutambuza emikono, ogenda okutuuka wano n'owulira. Kati obwo obuntu bwabayambangako nammwe okubasisimula. In fact bakola obutiiti obwo nga bya mu kisenge, nga buyambako abaami. Naye abaami abatamanyanga, newankubadde wabeeranga omanyi mukyalawo, naye waliwo embeera gy'obeera mu kisenge nga obwo obutiiti obwo buyambako ku mukyala okumwongera okumusisimula. Jjukira kyovula nti bulimu obwo obuntuntu obwo. Eh? Kati gwe omukyala, omusajja kukwatako bukwasi nangalo bwati, n'osisimuka. Kati tebereza nga obwo obuntu bw'owulira, bw'owulira bwe bukutambula, obwo tebabunywezanga na nnyo. Ng'omwami asobola obutambuza bwati, kubanga bwakomanga musenge, olwaye mwe mubunyweza ne mubutugga, tebugwa ng'otambula, nugamba ono ali kuki? Bwabeeranga bulebeera, kubanga bwabeeranga omwo mu kisenge. Kati omuntu ng'asobola okukatambuza bwati, n'abeeranga akaleeta wano bwati, n'akambusa bwati, nekabeera nekajja muno. Kati kagendanga okuddayo oti nga pata zagguse dda. Omwami yagendanga okucekingayo mu bokisi amanye nti Mazima. "Hey, hey," ng'ensulo zazibukuse dda. Eh? Naye kati olwaliro osanga omwana omuwala agenda ku show, agenda kutambula, agendako, agenda wa nnyazaala we, Nga bulina bwe busooka mu Bulina kiwato. kungulu. Eh, bwe busooka mu kiwato. Kale appetite ziri abaana bawala ennaku zino. Otegedde embeera efaanaganako bwetyo. Kati ebintu bikyuse nnyo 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 nnyo, ate naddala mmwe abakyala. Nze nange byoyogedde mbawulire eyo, n'omutunuulira bwotunuka, kati ono ayogera ki? Ayogera ki mazima ddala? Tamanyi. Olaba abakyala ennaku zino, bwe bagendanga edda, bwe bagendanga okutyaba enku, I mean, bwe mwavanga mu mbeera eyo ey'akasanvu kammwe, omukyala yaddangayo neyeteekateeka, kubanga buli lwova mu mbeera eyo, abantu baffe bali betwagenda ne tutyabira enku, batandika okweveera. Okweveera. Buli lwogendamu beeveera. Kati enteekateeka ennaku zino, ndowooza lwakuba ne bassenga b'ennaku zino, osanga Abasenga b'ennaku zino, osanga eh? Tebefiirayo. Osanga senga ate yefiirayo, amanyi ki? Ne senga yeyita senga, naye talina kyamanyi. Ogenda n'otunya basenga nga senga amanyi, ndowooza kumokkola, naye nga bwemubuuza kyomokkola okimanyi, Nga takimanyi. Nga takimanyi bwaki gamba asalawo kisale bwaki nasala kisale. Naye bwe mwavanga mu mbeera eyo, waddangayo buto n'otuula, N'ogenda okutyaba. N'oddamu n'osenya, n'osenya to maintain, omaintaininge wakomawa. Eh? Bakyala tubonyebonye. Eh? Naye osanga omwana omuwala nga kale tugambe yayinanga half inch oba inch, nga yagenda senga we n'amuteekateeka, neyeteekateeka, agenda okuddayo nga takyaweza, ng'alinganga atakyayina. Kati otandika era naye okubeera naye ng'olinganga oba ali mu kiki, ntegeera? Kati abaana abawala, osobola n'okusanga omwana omuwala ng'okimanyi nti n'okubrushing of brushings. Noga nti, "Eh, mukamwa," ng'ogamba nti aka kati kale waakiri kangezeeko okumukiisinga. Bwe muli mu kisenge, noga bannange ng'obula kujjawo bujja. Abaana abawala edda baabatuuzanga ne bagamba, gendako ewa ssenga ogundi. Basenga abo be baateekateekanga abaana abawala, ng'amutuuza n'amubuulira, mwana wange, kati okuze, basenya batya enku? N'amunnyonnyola. Bw'omala okusenya enku, n'amugamba, kaakati emyaka gy'olimu gyakubeera na musajja, bw'obeera n'omusajja okola bw'oti. Eh? Naye n'amuyigiriza mbeera ki, sitiri yabeera atya, gwowa olibeera litya mu mbeera eyo, omusajja omuwumbyewumbye otya, biki byoteekeddwa okukola senga oba oli mu kisenge n'omwami wo, n'ebyotateekeddwa kukola. N'olwaliro osanga omwana omuwala mutuuse mu kisenge n'alyokwagwawo bwe bu bw'onoomaliriza onombulya WhatsApp size ezajja ne TikTok. Eh? Omusajja yeegalabanja oli ali ku TikTok, ku WhatsApp. Mama. Ontegedde? Tokubye ennyo. Bwe kiba ali ku tafa naye oba mbw'onoomala ojja kumbikka. So ogwo muzannyo gwa fwembi. Fembi. Fwembi. In fact n'abasajja abamu, sijja kudda ku side emu yokka y'abakyala, n'abasajja abamu omusanga ali ne munne, tugambe afunye omuwala asobola kale, naye ng'ali mu kwefulubeera bwefulubenza, ali awo ato tafaayo, tasobola kugamba munnange embeera, munnaye senga yeebale kukola bw'ati, munnange weebale Kumuzzaamu maanyi. Kati buli lwozaamu munna amaanyi, nammwe abakyala lwogamba nti munnaye kyekyo, munnange weewo, nsanyusa okulaba. Mazima. Ndaba kwani omulungi wange, omuntu omwaniriza, munyaniriza enteeketeeke, naye osobola okujja omusajja n'okonkona. Ng'oli tafaayo n'okonkona nga tafaayo paka lw'ogamba nti owayi kenkonkonye kanyingire. Ne w'oyingidde ne weenoonyeza akatebe w'otuula ng'oli tabiriiko. So abakyala ndowooza mugezeeko okukyusa mu mbeera. Abakyala mweteeketeeke, mumanye bye muteekeddwa okukola. Sex si wa abaami bokka, abakyala mu mbeera eyo buli omu anyumirwa, aganyulwa. Lugendo si lwa muntu omu, naye mwe mwalutulekera. N'abaami nabo era beetereeze, kubanga kale ffe tujja kugezaako okukola omulimu gwaffe, naye ate era n'abaami mulina ebintu ebimu ndowooza bye mutalina kulya oba okufuna ku ddagala. Ekirala, abaami nabo tebamanyi teekateeka mukyala. Gw'okimanyi? Waliwo oli ng'ajja kujja, "Hey, gundi anti mwaga of course boyfriend wagamba jangu ondabeko." Nze mba mmanyi ekigenda okukola ki. Okuddako. Okuddako. Akuttemu gumu ebiri swi. Ani akuttemu? Omusajja. Anti nange N'akola mba nina atya? omukwatako, naye akutte kugo gumu ebiri temuna tonna nga Anti ye swi. Kyengezaako okukugamba nti abakyala, kyekiri kye nasoose okukugamba nti abakyala mulekerera nnyo abaami. Omwami wakukubidde naga nti omanyi sweetheart, bambi jangu ondabeko, nga bw'okyogedde nti naawe kenyini kenyini oba omanyi kyekikuleese, n'otuuka ewa boyfriend wo, mumanyi n'okulemera mu ntebe, mumanyi n'okulemera mu ntebe, n'otuuka boyfriend wo Aba tayagala. Akwaniriza, tugabe tuba boyfriend girlfriend, akwaniriza munaye, ndaba kwani kahaga kazze kamaze okujja, atudde mu ntebe jalowooza nti sijje kuba abantu balina entebe ezaabwe waka, namanya naye mukati eno entebe sijja kutuula mwene yange omu, kantule mu ntebe engazi. Bw'atuula mweri engazi, gwe n'otuula mweri, Emu. ne mulyoka mutandika okukasukira emboozi, e munange oli otyalerera ebigambo, olaba embeera eyo, naye nga wazze okimanyi. Kati n'alyoka asituka musajja wattu azze eyandibadde gwe yandibadde agamba nti muneke omutuuleko, yayandi yayagala okutuulako, ayagala okutuulako, tamanyi waatuula, atandise munnange, akudda mu mugongo, akola tosobola kugamba nti why sweetheart koze kangende ntuleko wali nange njire bwe nti nkwebakeko ko, oba naawe kennyini okimanyi nti abakyala ennaku zino temusobola yadde okugamba mwami wo nti kati omanyi sweetheart njagala nange. Omulowooza abaami bokka be baagala. Bw'omanya ekigambo ekyo wekiwulika nga otumya girlfriend wo Ng'ayagala. azze notumya amaaso ge ng'olaba nti gatandise gatandise mukazi wattu okuzuula, olaba nti ali mu mbeera, embeera emutabuseeko. Naye abawala wena kuza amaaso gambeera bwe paba, nomugamba munnaaye nojja woli nga amaaso paba tafa, naye wadde okulaga nti waliwo eki mulimba. Anyway. Akalowoozo akasemba kawa abaami abo beetereze batya ku nsonga z'okumalako nga tuvudde mu kuteekateeka nti kinene ekintu ky'abantu babiri? Olowooza kadagala ki? Kozi waliwo abalina ebyo ebizibu bambi, biki olowooza bye bayinza okukozesa? Ah, nze ndowooza ku mbeera eyo abaami, kale mu mbeera eyo ndowooza bino sijja kubyasanguliza wano, naye ng'abaami mwefeeko. Ekyamazima tuli mu mbeera ya kunyoomebwa nyoomebwa. Abakyala begasse bonna beekoze kitole okugezaako okutuyisaayisaamu amaaso, naye ndowooza Jacqueline, obawe enamba yange ey'essimu, munkubireko, munkubireko mbamanyise butya mu kisajja bwoteeka okweteekateeka, otasaanidde kulya ki, biki byosaanidde obutalya. Tugezeeko okwekwanyakwanya naffe tusembere mu kikolwa ekyo, baleme twekwasa nnyo. Basibulire ddala. Mbaagala nnyo, mwebale nnyo okuwagira Kibozi Promax. Mashallah, osanga Jacqueline wanaddamu nampita omulundi ogwokubiri, tujja kwongera okuwaya, tujja kunyumya, tujja kucacyanca mu mbeera yonna yonna. Inshallah. Mbaagaliza olunaku olulungi. You sign out. Okay, abanya nsigadde na Lumasi Jacqueline. Bannange, ensonga ndowooza bakyala bannange twefeeko baddiya. Waliwo akapya kenjize kembadde simanyi, wabula gwe oyize eki? Oyize eki? Nze njize era ngambye ako kapya, naye nga bannange enamba y'essimu eri 0785 28 65 12, ate era weeri wano wansi, oli waddembe okubeera ng'otukubirako. Banange, n'alimu obulungi. Ate era Bwe batala- nannyuka. bwe bagamba Alimu awagonda. Alimu awagonda. Amala nannyuka. Ah, mubeere bulungi.